Kale tuliku Ugandan lifestyle mwebale nyo kwanga mtu goberera nze waso Emmanuel muri mutya mwebale kuchikuba bala musiza nyo je musinzira mwe namba tumideko bali ku lifestyle nkwandirizo mukuru eso kulika yobo the great trick la 70 trick twachikubye twatambude na ye muganda yagamba ndio kutambula kulabo kuda kunyumia awe nyini wenjagala na ye cha mazima abantu bave zino gym baziberemu ebyuma babikube nayo muntu fisi anga kubudde otambule mwatambule kino dakika 195 ngatumala ko naye kye natidde ngatono abaga akasajja kampi okanyomera mitala naye Museveni abatamutegira abatanna muntu ukirira kulusegere kubera ko naye bafube nnyo batuuke bafuna amazima kasira batuka ku Museveni njawo soko mbulire olugendo luno olutandika otyo dwenyigamu olugendo kugama najja ngambala taketi yange we nali ntandika okuyimba nabalanga nnyo ebintu bisatu natunda familia yange nze nkuze tata wange yafanine emyaka esatu mama wange nkuze simumanyi abamperera bafa mangu nentandika okufaita nze nabera kina kasero kusaxi pub ngekyaliwo myaka nge biringa ndi street kid ebyo nabantu tebabitegeera kati nze nnembera gye mpita mulengana yenkoze ntyo mwana wange okumujja mu mbeera eno njagala asomere masomero go bei njagala bere bulungi ngamboke ndi muyimbi ngoze nti okufuna erinnya nga byonna mbyagala nze nsitudde ku migugu ku William abaana banjulira abo ku William basi zembale mbadde ku mucutexi tembeyeza otegera nakuba ku bloka eruba wa wali wano mu ruba wa mutungo kitiko abaana banjulira kati nengenda nfuna chance nga byonna mbikola kunoonya linnya lya kuyimba nenga mukunonya linnya mbalaki nti nagamba mukubwendifa njagala entaana yange mu family yebesinga obulungi kubanga kitegeezo ina kuba ne sente nga nerinnyo ina okuziika nga owe kitiibwa ekyo nenkibala nengamba njagala okubaako nambe mu abayimbi bakadonkamu mu Uganda si kuba nti ngobye sebatu bawalukaga muli jimu yange kuba sebata legend walukaga legend mbawe ekitiibwa naye muli jimu yange eno mbiseera byendimu nze nnyina okuba nambe mu kuba ebigambo mbiina nenga ate mbyetaaga sente Pastor Iga yanyamba na antu sawendi nyimba biri bintu bizibu no mungugu ne ngamba kati kwa ntadde ngenda kola ntia mwanye ngo musajjo kutuka ku level je munda bako kati abafe saya njude program ndi ne Hassan Nduga twala likide kumulamwa ndi na Hassan Nduga banange sama bulide musajja gwendi naye Hassan Nduga au tegedeo njagala kumanya musimbula kilomita 95 mugenda kutano ne Museveni ombuze chibuzo ndi wajyo tyo bye yungamu mukulwana entalezo kuba bulungi nongeri nyandifunye nanonya mfunye ntya senti nakola nakola debya nganyaga nyina proposal zange ndi mukozi wa bizigo nkola sabuni manyofumba keke nkola perfume siga chutex nganyala nkola business zanga teso mesene banange bafune emirimu nenga sina muntu azula kuveri muntu wa bulijo nazimpa ochegede nganyina bitu sa government atenga tetu kikako Ninga mankoze ntia kwe kutandika okukuba enyimbe zizo badde ulia bintu bizibu Kampala aganye simanya gundi nyuka tamwe genda tata totu agala nga siimba kuba nti nyimba nduza people power mbadde nyimba kufuna support government kuntegera njerinya wiriga na mubiri kole mu bulungi kole mu bubi bwe nkubye nyimbe ezo basi bagamba niyo yatukulukuta niyo yatukulukuta niyo yatukulukuta paka bwe nkubye oluyimba olusema lugamba tata ntabye totu agala oyagala bebali ne bampita ne bagambo oyagala ki konze tuli bubi ndi mwavu banange bavu tuyina obusobozi obukola ebintu bino tetuyina support ndi osobola ki ne zijja sample zange nimbi balaga ne bagamba tugenda ku supportinga wadde support tebamalaga bwe baba bagenda ku supportinga basoka kutereza gwo muntu toyina nyumba fune nyumba toyina moroka fune moroka tasola ku supportinga banongo limwavu Nibangamba ibanu bali wabokola nkonzi nina banji bavuka bavu wadde babereyo nebepika nti bali bulungi nete bali bulungi nibasalawo kunyamba kati mu kasera wentu kidde ku musajjo oyo emisi okutambula we kujide ningamba ate kati nzasa ni nduga nze nasigala nge kintu ala mukutambula kwera bila kubyafayo tuyimbe owulira tuyimbe byafayo nze simba bintu bya kisiru Nino kuyimba byenda bye kati mbadde nyimba ebiruma abantu nene muzeya aina ebimuruma aina bye yayitamu kwe kugendera we twatambudde ndabye nsanze ntana gibazika mu abamaje nsanze ensozi kwe balwanira ndabye nti wanisase lyasoka wane mundu twazije wano wanono yatuwe mmere chemusimye ko muzimu 70 yera bila
buli muntu ono yampe yampe mmere ono yampe nkumbi ono yampe mundu bonagenza aba usiko mukono abawa eyo yonna tutuse bagamba muzeyi takola ne tutuse mu byalo nga ababuuza bwe naweereze mwanyini nente embuzi temwabifuna nti twabifuna bwe nabawa kino temwakifuna nti twakifuna kati nembuuza bulijja batugamba nti bali bubi kitegeeza baba w'ensigo ne bagyozaako eddagala ne bagifuula enva baba w'ennyama mwanyini zibafunda ne zibafaako kati ne mmanya oke bulijjo muzeyi mutuufu naye abantu tebalina ngeje bamanya mazima nenzija ebimu bye najjeyo n'obutabo bwe nafunyeeyo era ngenda kufulumya oluyimba olwogera ku bintu bino abantu bategeere nti kye bavumira omuntu si kye kituufu ekirala kikye nafunyeemu eky'okuyiga mu kutambula okwo nti pulezidenti alinga taata waka taata oba n'omukazi n'omukozi omwana tasobola kutuuka ku taata n'agamba taata enjala etuluma asooka agamba anti weye mukozi anti n'agamba mami tiyampadde omwana agende wa mami mami enjala ennuma bwe bule wa mami nalyoka gyewani kati walonda chairman akakiiko kalika abantu mwenda eros no sake eros tu eros firi eros five kansala meya nogera ku MP nga tuna nenya president waliyo batuse muno ogaba gamba tu abalonda tukolira bitu abatu mabiriwa waliwo MP ali yako meona gamba muzeyi yanyimye be mwantuma kitegeza muina kigambo tuweberere mbobiki yayogera chechande sokola bino nti yagamba tuweberere muze neberedde mune nonya amazima wenjagala okumanyira wenyine lwensoko kusisinkagana wangamba gwe freedom fighter namba meka ne kubuza namba muyani no ngamba ye bobby byachuse bitya bobby tanna chuko kuba freedom fighter lwa kuba inamu byenjagala omuterezem inze ndi freedom fighter yensonga lwachi nalwanye nnyo kutuka kumuze imanya mazima mukyamu basi mukyamu ekyo kubiri mutuse ko bubaka ntibanange bali bubya bayambe kubanga fetu wo musoro kigasakyo okulaba ng'omukyayi n'afunye miliyoni 10 wa muzeeyi ng'ategwa omuganda tonnazifuna oba omunyalwanda oba omunyankole manye omukiga ali wano kitegeeza gwawe omusolo wano ate bwe baba bagaba sapooti gw'olina okusooka katika mbuzeemu njagasooka otambulire ku nsonga eno eyano tugenda kudde mabega abantu ku mukutu ne ku social media bagambye muli bali ake mwe bali ake badde boogerako abaidde mpipa baolukwe kambuze ku bonna bagamba nti tuli bali ake niya inza njagala baye veyomu bamutuze ku meza wano muterewo milioni 2 ya ngament ze sizagala nzirisi simula bayo omanyi lwaki nti tebasobola abatuvuma ku internet tekuli aweza business ya bukadde bitano tekuli aweza business ya bukadde bibiri baba bana abawala bakola mu biyumba bali abaweza tubona abona baba bana abavubuka abatayina byakola abaita ku internet kubanga omugaga ina business yenga wo musolo nga kimanyi nti bwe nnumba government esobola okunnemesa okukola tasobola kuwala na government kambuzem nga gwomu people power lwaki wajabulidde nze sigulira namago YouTube nga mweru kitegeeza kyekyo sisobola kugenda kukuyita mukwano gwa inga sitongasa Bobi Wine ne people power tebakugasa mbuza bucha nyimba walioje nokwata tokwata mawulire bulijjo walioze nongamba nti Bobi Wine yebali kuwa sente chechindese tukwate katambi aina limu labihonga azikuwa walio ulide konti Bobi Wine yagamba asani muyimba kino sichira bangako kitegeza nagendo kuyimba taketi yange edije nkugambye ti nalino nya pass erabika wa muzeyi kambuzem wavano tugamba nti zimu kubichankalinyiza Bobi Wine abane bali mu America nduga ukakasa abana Bobi bali mu America angubuze bobato ina bobato ulira nokunyiza tuunyiriza uliriza Bobi Wine yayogere kigambo tuweberere munze cyankoze serinyo kimanyi nali situla byume wa Vincent Segawa soko linde ko kwatono nali situla byume wa Segawa pastor igana buli enjiri na gamba buli ali woli singa siwo ino kubera vao nemve wa Segawa nenje mu revival safu ne linya kati oli yagambye tuweberere mu goroza kitegeza ki abanga kugamba sijja kukolerera wekolerere ababuza kasukari ke kokuba yafuna sente afuna sente abasakira bafuna ki kuze osegere akubye pass akulaze nzengenze bwo abazungu bamuwa kuze yali alese kulike ezizo sizifuna ngako kutakalio inaka kapoloti wade 10 goli wogulira na mago YouTube nedda sef kati nze nkugambye bwendi mu nsinja gale ebintu bisatu njagala okuba ne linya njagala okuba ne sente njagala omwana wange abere bulungi ekitegeza people power mwene ekisinga okubajjayo busonga za nsimbi si nsonga za nsimbi si kyekyokka bwe tudda mu reality Bobi Wine yandibadde asooka kunywerera mu parliament
ebisanja nga bisatu taso akufuka president asoma no bwa president sichi dukiro kyabono nyinti omalaga lutulamu baye songa nga nya ezile misabo byokwero mukulembeze basajja babukoleredde basajja babukoleredde mwembuza gwe mpeso nga nyezi zoga nabo byokwero mukulembeze wa omuntu ayakava mu screwdriver kuyige muruka solo kuvuga basi tasobola asoka kuvuga zinentono nebo abate yasobode kusokera kwero sina afuna chance gina mu parliament yandinywele dawo nga bwasoma obukulembeze peso nga nya lwachi tanza tufuga kankubuze Bobi Wine ya inzo kuwe ensonga ya mtu wala mumbi obufuzi yali agenze kolerera gwe yali agenze kwe kolerera chiche bayito kwe kolerera si sente bwazifuna yali akuwadde baga mukodo nyo chogamba kuzaje bweru waulide konti akuta kawumbi na akawa beru sanja chowulira ngako kuwa yabadde atwala abana ebungereza waulide ka beru sanja byatagasa o kakasa ebweru afunye nyo sente kangugambe kino omuntu bwe yesimba okubukulembeze nga MP ekisanja kisoka kiba kya kutegeka jali dukira nga jiunye yategekayo ekyo kubiri kiba kya kuwere bana be basomere masomera ge bay ekyo kusatu kiba kya kununura sente ze yateeka mu kalulu kigenda okugwa ko nga talina kya bakoledde nga mumwongera akalala kyogamba mumwongera ebizibu ebiba biwedde nedda omuntu jako mugagga wala nokufuna ebizibu kali Bobi Wine abavubuka bonna abalowooza nti bagenda kugenda kubibye Baganda beba ino gagawaza, Baganda beba ino kukolerera na familia ye. Teba kulimba mwabavubuka mwete gerire mubena ama gezi. Mutandike wobulimu, government simbi, etia. Bobano mudala kwa chapati, nga kwetaka support. Password yebalimo kutuka kumukulembezo kuba supportinga. Kubabe mutu matibachusa, tebachusa yobu baka na wababa nebi abwe, bebagalo kuhisa huo. Kalifabatu useyo, febe muino kusaba. Tiasa ni munange nyamba nangu unkolele kupasi, njagala kupromotinga kalimu kange kano. Bakuongele support. Teba kulimba nti abantu bie musama nti president tabibawa. Abibawa na hebe mutu maa. Njagala kumanya, Bobi Wine asiga zani bwechima nga mwena balu mugenza. Ate nze ndi, mwema itapati ya banaba wandisi. Mwema itapati ya. Sina wakunjaka juu kidako mpola. Kambulire. Mwina mbaita hapa wani. Hapa wani sebe tabo tuina wababa itabatia. Pa author. Kwa gamba, vaku ba wani sebo butabo. Omuntu wapeta wonga yali na kuandikira. Habali dila bitabo vyo. Wa auditor, ba accountant. Osha kira. Nse ndi accountant mbade mbala bantu Bobi Baina. Full figure ya duka yo. Nse wemba nkole biyange. Siri, nse awomi wengu kutali ingiriza biyeria. Bwemba nonya siri, siri ingiriza wali uoyo jenzi nonye. Nuna yo zangi. Kati nze wa president sano nye sente, ni wa Bobi nalisi nye sente. Kuwa Bobi, tangamba anga konti nkusaini nze, mu people power. Tangamba anga kumbu asa ni jangu tubereno. Nze nero uore za nengamba, mpise uo ntio kutuka kuchenja gala. Wavude kucho kujamu Bobi wa wesige. Wazegede, kati wabanga Bobi ya kuwa pass na achipika, chituwa lenti libade dala. Yoko zesezo kutuka kumukulembeze. Zesezo kutuka kumukulembeze. Ya tugamba kwebe lida mkari wabaa nkole dedala musabene mmele. Ntuse wenda banga ntuse. Aba ntubanyi gida nye chigambo chokulembeza familia ya Bobi. No chigamba anti edibu erume muli Bobi. Anti ya gamba ze kuruwani lida gwanga. Yani ya mazenzo ukunwani lida nabuka ya baruwani lida kare boba liburu unji. Mama mutuvume mwe muamala. Mwemuli buru unji mwe ya gala mutuvume nyo. Ndugamuli demu gwanga olukwe. Kankubuze tuli demo chiche bayita kulya munsorukwe muvude mba struggle aba people power gwe chikugasa cho kubango sula njalanga woza Yesu yebazibwe kadde mwako bakalikodi na kugama ndi Yesu yebazibwe nga wasuze njalonzira neda seven ushegede kadi jajere bwe mbade mukuba awa power people power nga njale baluma temiza kuda mukuba kugambye chigambo chimu buli muntu munsa ine mfuna jafuna musente Bobi Wine yasinga abayimbi amagezi. Nagamba omusajja ono bwenna agenda ne mulaga nti nsobola. Agenda kwe Bobi Wine omulaba ne bw'aba talina bantu bawera 30 mabega. Gavumenti esobola mutya. Omanyi lwaki? Gavumenti yo kasitoyimirira nekulaba ng'oli muvumwega erowooza mbu gw'olina abakuliko emabega nga 10. Ezikedde netekugamba munoonyeze ku musajja oyo kwekkakkananga ekutudde nawe ku mmeeza. Kitegeeza buli mutiitizi mu Uganda agenda kufa bwavu. Faba vumu abavayo ne tubabya vumu fetu kugenda okumala ko nensi nduga abantu ogenda badda bagenda kungala mizanti mbade mutabani wabwe
Kadem. Neda. Bagenda kuungalamiza bankwata katandalo mutukukuba wasobeza. Kubonna kulika abadangulire mmere, kulika manyiche nyambala, kulika awerero mwana wange. Nze netandikira okuyimba, kulika yanonya yonga pasta igatana ndaba, nokujewa igukundaba, namala kwerwanirira. Oyinzo koleze talano jisa mchitane nsine jiraba. Kitegeza buli kyewasazo wa kisazo ng'anduga. Nze sisalawo segula mu bantu. Anja anabo mugeza ajja kunjagala, anabo musiru ajja kunchawa. Nchiddamu anabo mugezi agenda kunjagala. Naye anabo musiru ajja kunchawa. Duga. Akati people power. Kuchewala bye kubatuulira. Era sinategeddeko. Eriyo abali yake. Abefula nti bali ku people power ngate balimo. Menyera mu bantu bolabiyeko mu great trade. Sijja kumenya abantu awomerwe enkoko talingiriza byeria. Wabula answer bweti. Kuchikumi babu waini baina ba mugoberira. Kuchikumi haina kaba antu wabatu fukumi. Echo nchidamu. Chine chenda chonewa chile wa msi. Chenda chidi taidi biri bali ya mululimene muluzi se. Atewe bana nyiza njaku wame nyamanya. Choka ane bano yetusuri kubila bakabi wa msefe ni babati. Jebali. Soko bambuli. Kankubuzi. Mwachi mufu mama inja. Muma zebanga chinga ya gende. Nga mwuchi mayinti ya lide. Nga yalia sente chiboga. Mwachi kati mumufuma. Mwalite mchizu uli na nkondi ya badene president ya chiboga. Karibu yakoma umo people power na balagi bwe yali ayimba bizemu mwalowoza nti lu defendinga people power lwali luyamba government fa bagezi twakitegera ekigambo bizemu sengo baggonwaniridde okuwangula enkya nenzira munga enjala yali ennuma nompe mmere enkya bwedda mune ennuma ngugamba tate enjala ezemu ennumye koma wompe mmere kye yali ategeza bizemu gwe walwana kati entalo zizemu kyogamba nekine kibina kiyakoze kibeta peace for all kati peace peace ji natugame peace for all for peace all for peace kiregeza ki kubana hagamba kwa makuru ki nze nakawide waka NRM yatubuza buzamba alwanira mirembe akati kambagame bwati bana Uganda masaba ebyobufuzi mu birabenga abasilamu nabakatuji nabalokole zonna dini zigenda wakatonda nebuli omwasikaza uwe zilinga moroke zili mu park and sea park kati nebyobufuzi zili company ebyobufuzi company of DC movement simanya ya NRM simanya movement ya NRM simanya bino FDC simanya people power simanya bobitani ebirala byonna bibina bino nyantebetya lwaki be yawulamu lwaki sikenge dawo omwai na company ye asikaza uwafu ne goine chicho sichirina gurwachi okola ku bya internet lwaki toli ku TV je nasala onange sketch ya internet kati lwachi nze bwenasaze okudda movement lwachi mumvuma lwachi munemeddeko ati watulide moruko mbadde ndya uwo nda sebo nakulide moruko oli muganda wange nda sebo chiche bayito kulya munsoruko anti esazi no abantu bagamba bakoo kati kansembe nga ngamba bwenti buli muna Uganda yenna musibirire ntandeji abavubuka mwekolemu omulimu mutandikewe bibine byawamu mukolemu emirimu ejawamu ejisobola okugamba nti bwe tuleta omuntu okuva mu government najja nalaba kimukola nalaba tiimu yamwe asobola ba supporting ne mufuna sente otegedde abavubuka abantu abaana abali ebweru kubyeyo wana bagenda ba mubiyumba bakola mukomewe Uganda muve mukuna miru abana ba Somali simanya bachi bawarabu babali nyako komawe Uganda mwenga bawala bave bweru mukole timu ya mwemugambe fa babadde mubiyumba tubonabona tukoze musije kibine kyafe twagala kwekola mulimu mulabe government weta bayambe enakuyagala kumanya omuntu wa faline bali atamanyi mazima olabe ko ina mazima gwazude mazima ki amazima genna zude galiwamu kigambo kiri kimu nakikozeemu n'oluyimba lugamba ndi sebo driver wa bus oba kankankuwemu kakotunonyoka kulansi kagamba ndi kitegeeza nti driver talina musango tumulekere bus yagisobola tuvunane bakondakita betwatuma abalemu okutuukiriza ebyo bibeeyama kondakita yaani ye chairman MP kansala meya beba ino kulwanira gwe muntu wa wansi kuba beba manyi wosula beba manyi oluzi we lutali beba manyi kubo we lyagaana beba manyi amasomera gatalina biki
Nebwe bobera muna Uganda ngo ina magezi ngo musaji yateka wa masomero ntibo nabasome no tuko kubanga masomero aguka kuguza ebitabo golowoza yabate yabigula biwereza kakati otegedde obulungi nyo njagala ngatugalawo ngenda kuuze buzo engabina byogena okunziramu President Museveni nechibina echa NRM olabanga bidi abidi mugumu kye kidako ekidako kya kubafugera baina esubira eritentebe Subi edite entebe kankubuze. Gwe jajjawo jali? Omu kuboya fa. Na yengo inawo jajjawo aliwo. Yes. Walio genze ko mu nyumba ino mugamba fuluma jajjawo okuze. Aneda. Kaliwacho ogamba Museveni afulume uje yatemere muli okuzimba kino waliyo. Hey, bino byakutema muli. Andi nkukugerezeza. Bwe baya di nyumba nga jajjawo yateme muli nazimbe nyumba ye. Walio ze ko mu kyali wa mwenoga jajja afuluma okuze. Kaliwacho ogamba Museveni walio je yalwanirire entebe ye. Ekyokubiri. Chukama yagendo jirwanira yaita manchi agoberera. Ekyokubiri. Bobby Wine abawagira Bobby Wine bamubere mune subi. Esubi tulirina nange muwagira afuge ko kuba muntu ayino fuga kuna esikati. Obado mu myaka emeka. Asoka akomewe emyaka sija jimu wasiri katonda. Simanyi bulamu bweje bulikoma. Ne mu musabira obuwangazi bwana ba wanga deno kuongera okusoma kibaito okulembeza jja kufuga. Mukasera kano wetuli. Walaba people power no busobozo okwangula ntebya government. Omanyi okusudia kirala. Nokulonda kirala abantu baleke kusudia Bobby Wine choka abantu bamwagira basudia musudia bamusudia atakati omuntu wabanga je wona gamba mugwo singa katika nkugambe nze omanyalo achi sidiringa nyuna bawagizi watu wagira nkoma bayimbira nengenda omuwagizi bwalaba walukaga sebo gwoliko sega olujja gwoliko hasani olujja gwoliko taba na chayagala kati ye Bobby Wine bwe baveno Bobby Wine kwa singa people power Olaba muzeyi mwana gwoliko kati nobulu wako kyebagala ne kibalika kati Bobby Wine ategere nti etutumulye abantu batinga nnyo wetutumu nayo werinnya abasigala walinnya bwe kuba kuyimba kugereza nzasa ni nduga nine erinnya John Black akya ine tutumu ansinga okufuna sente kati n'abantu okutuuza naye musinga erinnya mugwanga akya ine tutumu kati president ya ine tutumu erinnya ona ine tutumu olowoza nangira bila abiri mugumu Bobby anabali ruddawa Atema nyinze ndi katonda. Okusiza kubata bamuvuddeko. Ata bamuvuddeko bali baganda be asigale mu family ye. Chogamba kunganya baganda be bokaboka babera nako. Ati bwe bakuva ko genda kubatuga. Obaddo bazimbide basula. O China eno Uganda si kigo kya bakatuli chimbu fenna abali people pa tusula mu njwemu. Abuli muntu alina maka age nentegera ye. O China abantu balaba manyi abagenda kongera kumuvira. Nze namala kulali kalingena kuvayo nange ndio kemba manyi abala. Ngo ina boroza. Nze manya abali yanga si bachalibe. Menya nga babiri wachiri. Ah. Merevuddeko. Musajja. Bajja kukubimbi, bajja kunonya. Musajja buleke bweberere muwekolere. Oyo amita sani nduganda. Uganda lifestyle kut sinzide umusajja ono. Anyway, summing up tugalirewo olutambula la Great Museveni Trek. Otubulye nebiwalabye mu kyalo ogalewo byebogalawo nabyo byenalabye mu kyalo sinza kugalawo na bingi nkubiriza bana Uganda okwetandikirawo emirimu omuvubuko oli mu kibugo osula ku mbalaza embalaza zokayaniro oza batugoba mu Kampala embalaza banyinezo bakwata 10 ne bali mane bafuna sente okayaniro olubalaza tulina uwadde kafuti 2 mbu wakasasula oshagede ekyalo kya mwina amataka ewa mwina amataka bajajja mwe baleka bayina amataka gazise gafuse dundiro lye misota muli mu kibuga mu mukayanire kibuga Genda omuntu ayina entemu omuntu ayina entemu bwati abera wa mugaso nnyo kusinga ayina embizi 10 wachi omugaso gw'embizi tuzilia ente amayembe gente bagakola mugalubindi za maso bana amalwadde bakola munekeresi za bakazi empesa amapesa gesati osegera bakola mu engato Nemisipi, ediba liko nengato nemisipi, enyama mwaga loku jiria, amatamuga nywa, obusabudi musebirime, ebunu ulobu ayo buko la kusenyi kabichebio. Ente inomu gasu. Gako na niko bukondo bwengato. Nika timuli ya omu, orune mbize taina wade diba. Ebake chigodo. Uliriza. Ewe nkoko, amajike nkoko. Ebisoso onkole bia amaji, zezimu kwa chemicals za tyros. Muma lage eba kama yumba temumanyina mungasu. Kati no tunulira basoga akwate takana lipangiso bibika jo mwaka ngabamu wado busente buto nnaka bane kibiditi mu nyumba nenge takali obolili make mmere omwako okungula season meka kati go lipangisize bibika jo bimala mwako nali achi
Kati mtufuda babu. Chikango, fetu bafuda babu vetakanele. Museveni ajia kulimida kuwene nkumbi, kuwene nensigo. Oina kumara kuwete gilida. Wasa kito, msajia mumuveko, mubele no bongo. Ngatona pangi sataka kuliwa meta, limeke vika jomu waka, limemele. Kungu la sizo nilia ke uwa, ngabutunda no kutundo funesente. Nemu va mutaka, mulire sewa ujamu chibugo kaya, nire chibugo inako poloti. Inako. Anyize no kunyiga okumanya anyize no kunsibula bikansibude Ansibulideo okumanya anyize ansibude nange ngeze